finachanel bnn nga bulijjo tuberawo bawa pdate ezenjawulo eziba ziguddewo amawulire agabagakabawo izbantu nembera na wer onaku olwalero mawulire ganau mrerwlr anau oara nanadl jakananaduli avudde mubulamu bwensi eno mawulire agali mtmbanoati era nga embeera akiyongobero kuintaneti buli omw agamba omusajja abadde omugumu omusajja abadde ate eriantama kisinzira mukifananyi ki mwomulabira naye nga intaneti yona erimukiyongobero jakana naduli aze akola ezenjawulo emabe gakaawo bayawukana nemunne gweyakolanga naye ensonga no yava kusente nakugamba nti oli wansibisa gundi wansibisa wandyamu olukwe ebigambo bingi byatambula byemusobola okudayo mwenaku intaneti nemukeberako emabega bigambo kiebyatambula omwali okwerangira obule neobweya bombi nga buli omu aza omuliro wabula nad oli abadde alina omusango mukoti omusango ogwo nga waliwo abamulopa nga wasinziira nti bagamba programezali zikuma omuliro mubantu nga zawula yawula mumawanga omanyi buli omwe alina enjogeraye omusango ogwo gubadde gukyagenda mumaaso mukoti era mabe gakawo yakwatibwa nasibwa ndowooza eyo jiyamalira nagenda mukooti bigambo bingi byayogerwa waliwo okola amawulire mubutuufu nogamba ii manyi wetuba tukola amawulire bingi ebyogerwa ate era bingi ebitoogerwa buli omwe alina ebibuuzo ebibyemutwe naye katonda ekyo yakyesigaliza yamanyi anse yekka katonda ye yakyesigaliza yamanyi okufa lwakikubeerawo yamanyi omuntu yafa de atya kale oluusi kiba kisoboka abantu okumanya nti gundi yakozebwa ati gundi yakolawo ati naye ebiseera ebisinga okufa tekunyonyorwa ate okufa kuleka ebibuuzo bingi byotasobola kuddamu byesisobola kuddamu okugyako mukama katonda eka yoboodb yabeera akulaba nga webase yabeera akulaba ngaotunula yaba manya ekigere kyogenda okutambula ekiddako kikutekawa yamanern ogenda kupeeg eno fenna tewali amanyi ibakidirira mund zawe ezibaziddako wadde obeerossa ys tfenatukola program zaffe wenva wano ngende egundi enende egundi encandabe gundi omwezi ogujja nkolebwenti naye ebyo byonna katonda abyesigaliza okola program zo ezobuntu nga ne katonda alina program ezize naduli onojaana nooza ymu kubavirako eteka lina eryamu amadinsereko eririwo kati compute ne nabakungu webafa intanet eri ogiraba obuyimba nibuyembibwape ybasbantu nabaina neeaenamu okunyula kwabwe olumu esanyo lyabwe kubanga fenna munsi tetusobola kwagalibwa kyekimu tetusobola kukyayibwa kyekimu naye okwogerako kunaduli ono anai olulimi luno olulimi lubinyo olulimi lubi kyova olaba omuntu wakwogereranga ekigambo ebiseera ebisinga obanga mwegendereza nnyo era ofuba okulaba nga omuntu oyo omwegendereza omwegendereza bagamba kamwai akabi kasasiro ganga ebigambo byatambula awo ebigambo byayogerwa lambuzibunyo no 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 nyo kamwa kabi kasasiro ganga ebibuzo byolina nange byenina ensi yona byerina naye nga amawulire genfunyi okuva eruweero nti omukulu ono afiiridde waka e wali wankubidde manye eluweere eyo tulina project zetukolayo babulire zokuyamba omwana azalibwa nga talina wafulumira namula kyena nine sano bategeza nti atleast agenda ade engulu bamuzbkra ekitulkyokulubuto lonnbalza lvand bera na ambereddewo mumbeera eyo yachality so eyo genfunya amawulire nga bangamba mwana mulenzi ono yafiridde wakitawo ewaka kituufu mawulire ganaku nnyo olwensonga nti muze eyinadoli tamulabaawo nga omutabani wakwatidwa nga musaba wamulamu oba mufu wakiriba mumuwe musajja ono jakanga manyi aksidenti zino nzibu nyo omuntu asobola okofuna aksidenti nolowooza awonye netuka asobola okfuna aksident noolowooza awonye netuka sinza kwerimba wano nti manyi kiki ekyavudeko obuzibu kubanga yali yali afuddeoolaba nga asituka atambula oddamu essuubi nolowooza nti kakati nno omuntu ona agenda awona era fenna tuze tulaba jakananga addawo mpolampola ofcourse singa bweyali yakogamu accident yamuyisa bubi nyo naye keja kwetagisa abasawo okubuulira ddala kiekituufu ekyaviriddeko jakana okufa ksinira ku ange okuba mulabira abamubawadde bamutunuliranga omusosoze omuntu ajude obukyayi omuntu akuma omuliro mubantu ate abalalanga bamutunuliranga omuzira ayogera ensonga zaabwe omuzira alwanira eddembe lyomunaku omuzira gwebalabamu essuubi naye nga obulamu bwo bwebutyo buli omu abeerako nekifananyi mwakulabira era mukifananyi ekyo buli omu mwakulabidde ndowooza munansonyiwa amawulire nange sigategeera bwewewunya bwenewuunya naye nga kyenkakasa tugendagezako okulaba nga tubatusako amawulire gonna agomusajja ono tadde ttafaali den ku purogramu zomutimbagano nokuzizamu amaanyi nokuleta diens waliwo ebintu ovukosi buli muntu waba akola alina ebimusobako ebimusobako tusaba katonda abimusasire ebyamusobako naye ate ebyo byeyakola obulungi era nabyo amurewadinge kusaida yaffe eya intenet because kati yaberangamukozi munobeo kusaide ne ya intenet omusajja oyo yakola omulimu munene nyo ogwokusitula program ezensonga oba ezobwongo okubeera nga intaneti etandika okubeera nga ezikiriza eda nga wotekayo ekintu ekirima ebyobufuzi owabitesako obaki mubutufu telyabiraba ngabantu bagadde aniyakunamye aniyatadde akatambi aniyakoza atya naye omusajja ono nemune webakolanga tosobola kibagjako nti bakola kinene nyo okusitula omutindo gwa program ezonline so byona byonna ebyoamusobako tujja kusaba katonda abimusasirire abimusonyiwe naye ate kino kyekirungi kyeyakola katukitunulire mu eyo angu yasitula omutindo yasitula audience eri serias naabeera nga agiteeka ku mutimbagano ngegoberera era nga purogramu zino zaatuuka ekiseera oba zituusa ekiseera neziyisa ne tvi programs ezibadde tezikyalina nyo vibe era ndobooza yemu kunsonga lwaki amateeka gakolebwa okulaba nga mainsteam media zikuba bwenti wenkitunulira nabira dala aintamedia yali eweddewo era tuyinza otunulira etteeka lino nieryamu amadi nsereko nga lyajirira nyo blgin oba vloging ebya intaneti naye nga telyajja nti nolwakubanga abantu bakunamya eo abatubakoz lyaaa rgram zino ezyobufuzi ezipikinze nyo eziringa ekimeza ngate tezirina zifuga z tko amateeka awo ogezako ogtn kitalo yo ddala atonda yagaba era yaawoionayinzaokusaba n sonwa musonyiwebana ate okufa kyekibonerezo ekisembayondowoza kba omuntu abkasobola kwenenya wabadde nmusango mukkooti wesangayondivuddeyo natangaza nang ebigambo byebali bamuvunana nategeza keyali ategeza oagona omukisa tetukyasobola kudamu gufuna naye nga kibiyo kii kibiyo nyongera obajukiza oogano gabatusibwako omuconnect properties uganda limited beve organic gabatusibwako beve organic nga basangibwako access building lubaga road ku lugudo leka engalabi jolinrestaurant an ba ekireka awobo nga bakugamba agenda walina restaurant eyomulembe nebal neba enongi ne gardens agikivumbi ye musomi wadduwa musomi wa dduwa agikivumbi oyo nga ye asobole okubeera nga akuyambako mungeri emu oba endala ithfabt